Twesimienyo, olwa Buganda ya. Kore 14 mu September w'omwaka 2009 teruliyera birambwa kabaka bwa Buganda anti kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri bwe yaganibwa gavumenti ya wakati okugenda mu Sazali eriye Bugerere ekyaleetawo obutabanguko mu ggwanga lyonna. Abavubuka ba Buganda tusazeewo okuŋŋaana olwaleero okujjukira akazigizigi eyamala eyamaamira obwakabaka mu mwaka gwa 2009 olw'ebyali ekayunga naddala nga Katikkiro J.B. Walusimbi agaaniddwa ku lutindo Sezibwa okuyingira e Bugerere. Bangi ku bannayuganda baalumizibwa, abamu baalusula mwakaba ate nga n'ebintu eby'enjawulo byayonoonebwa. Ekikolwa kino eky'obutiitiizi n'obujoozi kyanyiza nnyo abantu ba Buganda okukakkana ng'obusambattuko bubaluseewo mu bitundu eby'enjawulo. Obulamu bw'abantu baffe bangi waggwaawo era n'ebintu bya bulindo na bulindo ne byonoonebwa era n'okutuusa kati twebuuza lwaki era twejjusa ku lw'ebyo ebyatukawo. Olw'ebyo ebyaliwo, obwakabaka bwa Buganda bugenda kusabira n'okujjukira abo bonna abafiira mu kutabanguka kuno. Sinzizo gonna nga ag'ebugerere togasudde mu kuluka, buli muntu alina akakisa naddala enkya nga bwebuliwa Sande baweeyo koko akadde baba basabira ku bafuzi abakulembeze baffe, nabo naddala mulimu akatundu akasabira abakulembeze b'ennono tubakoowoola bajjukire ku Baganda baffe abo abatuntunyizibwa era abaafiira mu busambattuko obwo. Olwaleero ssentebe w'abavubuka okuva mu ssaza ly'e Bugerere Kyakuba Moses ategeezezza ng'Obuganda bwe butaliiwo kwawulayawulamu bantu wabula okubagatta. Obwakabaka n'Abaganda bantu abatasosola nga beesigama gamba ku mawanga eddiini wadde ekikula ky'omuntu yenna. Ffe tuli bantu basaabasajja kabaka ffenna, n'olwekyo ffe ng'abakulembeze bwe mutulaba wano ne bannaffe abali ebweru abakulembeze b'abavubuka tukoowoola bavubuka bannaffe wonna gye muli okutweyungako nga tujjukira bannaffe abaafuna ebizibu eby'enjawulo wamu n'abaafa mu katuubagiro kano. Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku Rakei TV.